Obubaka okutuuka ku betubusindikira, abo abali mu gavumenti agabbi, tuteekwa okuba nga tubusharinze to the top level, nti buli muntu afunye obubaka. Tariki aleese obubaka buno, tubusindike. Sharinga, commentinga, repostinga, kisindikireko newaba tanakiraba, mugabe wae Tariki yataddeyo, teekayo kano, teekayo kano, zigoyinge nga viral message. Nabagamba, newaba yetagiwulidde, mukazi wajja giwulira, omwana wajja giwulira, jajja wajja giwulira, olweba jasiwo bajja biwulira nga lwampaka. Wallahi, kino ekintu nzize nkyegendereza, ate nzize nkitunuulira nga nkiraba. Bannayuganda tulina ebintu bye tukola, naye waliwo issues zemutwala serious eziteetagisa na kutwala serious. Can imagine, oyinza olaba Abannayuganda nga beekozeemu omulimu ku mubbi wa kasimu, omubbi w'enkoko, omubbi w'eddoobi, otegera, ne bakuba enduulu eri ku mutala, ne bataayiza ababoda, ne bagoba ab'ebigere, abakatale ne bavaayo, naye nga mubbi wa kasimu bwe bataayiza bwe batyo, wallahi ne bamukuba ne bamutta. Abannayuganda, naye wallahi kiswaza era nga kikwasa ennaku era nga kyewunyisa entegeera yaffe Bannayuganda. Abantu bana ne bajja, temubamanyi, ku kyalo, bambadde leeya, bakutte emundu, ne banona maama wa gundi gwe mumanyi, taata wa gundi gwe mumanyi, ne banona omuntu munna mu katale gwe mubeera naye, ne banona ne bamutwala nga mukimanyi n'okukimanya, nga mulina n'example nti waliwo batwala ne babula ne batadda ne musigaza bamulekwa. Munyumirwa nnyo okulabirira bamulekwa nga temutaasiza bakitaabwe kutwala buvunaanyizibwa bwabwe. Kyemugamba, Bannayuganda, munyumirwa nnyo okusondawo obusente mutwalire omukyala n'omwana, omukazi ali olubuto, nga wallahi taata we bamututte. Mulaba nga bamututte, bali abantu bana temubamanyi, balina emundu, abatasobola bakuba masasi kubatta. Wabula be musobola okulemesa lwaki batwala omuntu oyo, ne bababulira bamutwalawa, bebaani, ne beeyanjula nalesoalti ne bagibawa. Bannayuganda mudisappointinga nnyo, tekibeewuunyisa mmwe. Wallahi, ne batwala omuntu ng'omwogezi wa poliisi atwala ekitongole kya poliisi oba atwala poliisi yonna mu Uganda, ng'asobola okuvayo n'agenda ku ledi neyegaana omuntu waffe tebamuwambye. Omwogezi wa poliisi najja n'agamba nti simanyi Munauganda gyali. Omwogezi wa poliisi naga tebawamba Bannayuganda. Mulina okukuvinga bajja ku kyalo okunono omuntu, mugambe omuntu ono tumumanye, omutwalawa, tabbangako, talina gwe yali asse, talina gwe yakoze kintu kyonna kyonna, akoze musango ki? Ok, muli ba poliisi, kyekiraga yes, muli ba poliisi, tukkiriza. Arrest warrant eriwa? Kubanga omuntu talizisitize arrest, tayiningiridde buvuyo, talina kyazze kukola kyona, talina kyamutwala muze mu maka ge. Muwamba mutya omuntu ali mu maka ge? Muwamba mutya omuntu ali ku mulimu? Muwamba mutya omuzadde Munauganda alina endagamuntu? Omunauganda bamunona batya bwe bati? Bamutwale, muli ba poliisi, lwaki muze na motoka etali ya poliisi? Emotoka za poliisi wesize tukula ku musolo gwaffe, zitusasulira amafuta. Emotoka za poliisi fo tuziteekamu amafuta ne tuzigula weeziri. Lwaki bakozesa z'abantu ba bulijjo? Mwalabye ono yagudde ku accident, musajja yali, infact yalina assistant commandant wa poliisi. Wallahi, oyo muzeeyi yagudde ku kabenje ng'enamba y'emmotoka, enamba plate eri ku mmotoka ye, ye namba plate ebadde ku zi drone eziwamba abantu. Gaayo oyo y'omu eyaliwo ku biseera biri bawambiramu Kiwalama, Kibalama, eyali amyuka omuduumizi wa poliisi era yali akulembera ebikwekweto, yalina n'amaanyi mangi okusinga ne IGP. Era omulembe gwe abantu be yawamba, wallahi tekulina omu yaddamu kulabika. Be bali 18 betukyanoya paka olwaleero, naye buli lunaku bajja bawamba abantu. Mukola gwa kukwata busimu nakulaga gundi bamututte, tumulaba, wamutwalawa. Abantu babatwala mu bumenyi bw'amateeka nga mulaba. Musobola oyimiriza emmotoka ya poliisi ne musimba amayinja mu kkubo, ne mugamba temulina gye mutwala muntu, ne muteeka ebitigo mabega w'emmotoka, ne mugamba mala tulagawa na restaurant tutwala omuntu. Baba bakuba amasasi bagabakube nga mubagaana okutwala omuntu nga tebamutwala mu bumenyi bw'amateeka. Mwalabye omusajja omukulu ono Kadduwannema, kino ekiwenyegera ekyogezi kya UPDF kikureite nga kigamba Kibalama yafuluma n'agenda e Bulaaya, naye nga gwe Kureite. Osobola otuleetera obukakafu nti Kibalama ali Bulaaya, otubuulire ensi mwali ne we yayita ogendayo. Bwe wamanya nti agenda e Bulaaya, genda omukwate, kubanga omanyiyo oswaze ensi. Tiwuno yeekweka. Mulina sources ezisobola okulaba Kibalama, muleete. Abaana be babonaabona, famire ezibonaabona, buli omu amunoonya. Lwaki omanyi gyali ng'olina obusobozi obwamanya nti yakwata wano? Olina sources ezisobola okulaga Kibalama gyali mu kaseera kano, nga poliisi ekyegaana abantu baffe bewamba, nga babatwala ne basussa essaawa 48 ze bateekeddwa okutwalibwa mu kkooti, ng'abantu bakyawambibwa ne bateekebwa mu mitimbagano nga babakubye. Bakyakuba abantu baffe ne babaleeta nga balema, nga babatutte mu bumenyi bw'amateeka, ng'abantu mwenna mutunula. Ono nonsense tuteekwa okumukomya. Bwe baba bajja okunona abantu, tambuza vidiyo eno. Bwe baba bajja okunona abantu, banone ng'omuntu mu butuufu, n'omuntu omu kukyalo agendereko n'abantu nga babiri basatu bagendereko, bamanye nti omuntu waffe tumututte ku poliisi bweti. Abantu abo baze obubaka nti omuntu ali ku poliisi bamutuusiza, then tulabe engeri gyetusobola okumulondoola. Naye batwala butwazi nga baggalawo baggula. Bwe batyo batwale omuntu omukulu ku kyalo, omuntu alina amaka, alina ewuwe, alina abaana, alina famire, alina mukazi we, nga goboto bwogenda okukwata omutwale, tekisoboka. Tuteeka oyimiriza kino kintu kiyimirire ddala totally, nga tekiddamu kubaawo. Muleke naffe Bannayuganda, basajja batufuula balayisi. Kambabuulire, gavumenti ya Museveni yatufuulira ddala Bannayuganda okubeera nga tuli balayisi, okuviira ddala mu nsi yaffe, okugenda ddala mu nsi zetugendamu. Bawambye omuntu Munnayuganda, bamuwambye, bamututte ng'okola mawulire, egundi bamututte nga bikomaawo. Neweebuuza, Munnayuganda kintu kikyawa vali nga tokitegeera. Osobola okulwanirira akakokoko, nolwanirira akabuzi biki, naye nga tosobola kulwanira bulamu bwa muntu. Uganda mumalamu amaanyi. Wallahi fe tujja bagamba, tambuza vidiyo eno enotuka ku Munnayuganda. Buuka, batumalamu pali, batufuula abantu ba layisi. Batta Omunnayuganda ne mumuyitako ku kkubo ng'enkoko gye basse, nga omuntu wuyo yafudde nga teri naamanyi muntu oyo bamusse, oba yawaawa oba waawa. Teri waawa mu Uganda. Oyo yenna gw'osanze nga basse ku kkubo, muganda wo Munnayuganda, oba Munyolo, oba Mutoolo, oba Mudaama, oba Mugisu, oba muki, oba muki, abo oba Muteesu, oba Mumadi, oba Mulugwala, oba kinaye, ngaomusanze ku kkubo, oyo muganda wo. Ekitugatta ye Uganda. Tuli wansi wa passport egi n'endagamuntu, tukwate eki yaggwanga Uganda. Naye nosanga munno bamuttidde ku kkubo. Value yaffe yafa. Omuntu bamuyitako ng'omulambo ku kkubo, nolekaawo n'ogenda n'okola nga tofudde. Naye ani afudde? Muteeka okumanya ani afudde, yafudde ki, lwaki afiiridde wano. Poliisi eteeka okubawa lipooti, naye ne bajjawo omulambo ne batwala, oyo n'agenda bwati bwetyo. Ne ku Bulaaya bwe tuli. Gavumenti yaffe yatujja mu value. Abannayuganda tuli balayisi, ne bwe kituuka mu mirimu tetumanyi na value ya ssente, tetumanyi maanyi gaffe, value yaago. Mwena mukola mu makampuni ku Bulaaya. Okimanyi nti omula fetukola emirimu, naye okuba tuli balayisi. Abannayuganda, abasajja bano batumalamu value. Omunnayuganda bakutwala ku mulimu ng'olina okukolera essaawa 6, naye amaanyi g'oteeka muzigenda owera ssaawa 3 ng'omaze omulimu. Oli naakusekera nagaa, kakati aha, kati ogenda kutuula weeyongere okole n'okola omulimu gw'otandikoze olw'okuba gwe wamanyiira okukola ennyo, naye ng'osasulwa kitono. Ye Uganda tovaluinga na maanyi go. Omuntu okukola wena n'okola n'okaddiwa, naye nga nekikaddiyiza kukola nnyo, naye nga n'amaanyi go togafunangamu. Olina emyaka 40, okoze okuva ku myaka 17, naye nga tolina nagwoyina, okaddiye wenna, oyenjebusi. Uganda bantu twakulira mu nnaku, tuli banaku. Abaana baffe abawala babalimbalimba ano. Just osanga omusajja ano ng'akwana omwana omuwala, nagaa oyo Munauganda. Ye Munauganda balayisi, mukola bukozi shopping ya mmere ng'omumazi. Can you imagine? Ne batwala obulamu bw'omwana omuwala just lwa shopping ya mmere, byakulya, kukulira mu mbeera mbi. Tetulina ennaku etuluma. Nze nagendako okuyamba omwana nga bamulemedde, ng'abamulemedde tebamumanyi na kumumanya, naye nga bamulemedde mu ofiisi, baleeta omwana afune omulimu. Natunula ku kipande nga bawandiiseeko nti bano Ba Ethiopia bano, Bannayuganda bano, Bannakenya bano, bagundi. Wallahi, nga asembayo okuba owalayisi Munauganda. Gavumenti etagoberera mateeka yo bweba ekola, babbi tebagoberera mateeka. Ababbi bamu gavumenti, ababbi abakulu tebabakwatako, mateeka tegabakolako. Bwe badda ku munaku Omunauganda ne beefula mubakolera mu mateeka, ebijja ne bifefengera ku TV mu kino kyogezi ky'amagye, kikyogezi kya poliisi, etteeka ligamba liti, etteeka ligamba liti. Bwe biba bikola, bwe biba bibba sente z'omunauganda, tewaba amateeka. Bwe bimenya amateeka nga bitta abantu, kanima CDF, n'owamba omuntu n'omucunya n'omuteeka ku kitimba, n'omenya amateeka gonna, n'ogenda ne mu politics ng'oli mu uniform y'amagye, ago amateeka gonna awo tegakolawo.